nina business endala era mu kikuubo awo nze omuntu asinga osikula sukaali naye Beki okimanyi nti sukaali omutikula kasitoma n'akuwa ssente sente ne ziva kasitoma z'akuwadde ne zikomawo ewuwo wangi sente kasitoma z'akuwadde ne zikomawo ewuwo bannange mukyala Beki okimanyi nsobola okubeera naawe wano nga tunyina eddakiika 3 ngenda okuvaawo tolabye wempise bannange mukyala Beki olina emyaka emeka? Essaawa zino ebintu mbiriddemu kati nina emyaka 29. Maama ng'oli muvubuka nnyo okubeera mu bintu ng'ebyo. Mukyala Beki essaawa zino kyenjagala okuyambibwa. Kiki ky'oyagala mukwano ontiisa? Famire yange yonna yafa imeggwawo. Tokyalina wa famire n'omu? Omu twabadde asigaddewo nga maama. Baŋŋamba alina okumala emyaka 5. Gyokka? Emyaka 5 yakatambuzaako emyaka 2. Maama. Naye mukampi Beki. N'entambulako mu bapasita ab'enjawulo. Maama. Naye Beki ngenda osanga bapasita ab'enjawulo nga buli pasita agamba. Sijja kwatuukiriza amannya. Baleke. Pasita agamba nti tuli kimu naawe. Tuli kimu naawe. Maama nedda. Beki wangi. Nkooye okutambula nga nange nina emikiro 2 emabega. Girabika. Beki simanyi osobola okumpa chance. Tuukiriza. Bannange ontiisa. Beki wangi. natambulako. Bapasita nga ŋŋaanyiddwa okuyambibwa. Ne ŋŋendako mu ggwanga erya Tanzania. Waliwo eyanfunirayo. Nenteeka ebintu ebyo byonna nga bye bampa ekitabo, empeta, omuggo, akambe, ne briefcase, n'olugoye olweru, ng'akabonero akalaga. N'omusota gwabwe gwe bampa gwe baŋŋamba mbu mukyala wange. Lindako, olina abakyala 2, olina omusota n'omulambo? Nina abakyala 2 kubanga mukyala wange yalibadde owaddala. Ye yali yakafuna olubuto. Beki omukyala yali afumba. Nali ndi ku mulimu nebankubira essimu nti omukyala we abadde afumba ng'asalaasala nnyaanya. Akante kamusalako katono kwi n'afa n'olubuto. Oyo omukyala n'afa ne muganda we sisita we gwe yanimbeeranga naye naye n'afa. Kati obeera wekka? Mbeera nzekka Beki. Bakwagala obeere wekka nga tolina muntu? Beki nje essaawa zino simanyi kyenyinza kukunnyonnyola maama. Naye mukyala Beki natambulako. We nagezaako kutwala ebintu ebyo w'omusawo. Beki nali naakatuuka kubanga nagamba omusawo nsaba zonna ssente z'oyagala nkuwe onjizeko ebintu. Beki yali yakajjayo kati katono ye kati keera agenda okukanteekako. Beki n'afa. Maama. Takomaawo mukyala Beki nakomawo naye we nali nkyali eri e Tanzania. Enjiibwa yajja enjeru. Naye ng'owulira eddoboozi negamba newoonaakola otya newoolitambula newoolikola otya newoolikola otya. Ffe tukyakwagala okyatuwa saddaaka nnyingi. Ate ng'abantu bakuweddeko. Beki nsaddaasa abakozi bange baweddewo maama. Maama nedda taata ndalekeraawo bambi nedda ontiisa. Beki wangi kya Beki nkusaba tonjigyako nkunnyonnyole bulungi. Mpulira. Engeri gyonna nnyamba maama. Oyagala nkuyambe kyoba kati kuba ontiisa. Kyala Beki wangi mbadde nkusaba maama. We nakomawo okwo nenfuna essente nensayisa pasipooti neng'endako mu ggwanga erya Nigeria nga baŋŋambye waliyo abasobola okukola ki okubikuggyako okubinjijjako. Tekiraba ate gye ŋŋenda nga yensibuko yabyo. Ŋŋenda okwejjuukiriza ate nga nkomyewo e Uganda. Naye ng'omugulu gwange ogumu kuliko ebyoya. Okitegeera maama? Nkiwulira. Kuliko ebyoya naye ng'ebyoya bya mpologoma. Maama. Baatuula ne baŋŋamba gwe oba oyagala ne maama wo tumugyeyo essaawa zino weesonyiwa otutwala otukwata.
kati nze taata Jose ndi seefu. Mama mukyala Beki. Mukama wange obwana bwange munnange. Mukyala Beki. Wanje. Mbadde nkusaba mama. Ebintu bingi naye mukyala Beki. Sente tezikyanyamba mama. Kakati obadde oyagala nkukyaze mu studio muno oba? Mama. Wanje. Simanyi kyonna ngamba. Naye nga banaakukkiriza otuuke wendi taata nze munenga sina galekawo baganda bange. Mama nkubuulire maama wange. Mpulira. Nawandiika dda amabaluwa. Ndooza nga tegatuuka. Nga tegatuwuliriza maama wange. Nze mwennyini najja n'okujja. Nasanga mwami Katongole ng'ayingira. Ngenda okuva mu mmotoka yange wendi. Okuyita mwami Katongole. Bandaga kisiikirize kya mulalu. Bandagirawo mulalu. Nti omulalu gw'olabye? Nga mulalu gw'onaalabye. Naye nga wo wonna sirawo nga ndabawo nsikonjereere. Maama nze. Nenvuga emmotoka yange nenkola ki? N'ogenda. Ne mutegekako bino ebya egundi eyo emikiyana. Ne ngamba sijja kuvuga mmotoka. Kantambule. Natambula maama ntuuka we bati ku mulyango. Nasangawo ngabi. Naye nga siwulirawo kivulu kyonna, siwulirawo music yenna, siwulirawo kintu kyonna, ne baŋŋamba tujja kukuziyiza buli wamu woonaagenda tukyakwagala. Banange. Naye nga Beki okunjagala baalinjagadde. Maama Nkooye okwebaka n'emirambo. Maama Nkooye okunywa omusaayi gw'abantu ng'emmere. Maama n'ogenda okukola emikolo gyabwe ne bakuwa obwana obutono obulya maama. Baasooka ne baŋŋamba mbafunire omuntu adda mu bigere byange. Muganda wange, omuganda wange omulala gwe tuzaalibwa mu maama. Omulenzi ne mulimba ne muteekayo. Yali yakamalayo ennaku 3. N'afiirawo ne baŋŋamba tebamwagala nayingira mu kintu. Nakiyingira. Ate nga be baamukusaba? Nga be baamunsaba ne baŋŋamba nfune omuntu. Muteekeyo ng'omusingo. Bakuleke. Bandeke. Tuzadde wadde ku mwana. Omwana gwe nali nzadde yo ye yafiira mu lubuto. Maama. Yo yafiira mu lubuto. Ekitegeeza ne bw'ofuna omukazi omulala era nga naye afa. Mukyala Beki wenkolera ne wembeera. Mbeera n'abakazi, mbeera n'abawala naye buli muwala gwe nfunisa olubuto afa. Nedda banneerekera awo. Mukyala Beki. Wanje. Nkugaye buli muwala gwe nfunisa olubuto akola ki? Afa. Mukyala Beki oyinza okutuuka ku maka gange n'ogamba ono Katonda yamuwa n'emirembe yakola ki? Alina. Naye ng'ebizibu by'embeeramu ewaka gano n'okatuuka okugalaba tegasanyusa. Kaakati osobola okufuna olunaku n'ojja. Mukyala Beki ng'oŋŋambye. Kati olwokutaano luno lunaakubeerera lutya? Mukyala Beki. Wanje. Kaŋŋambe oba Katonda y'anaakwatirako. Oba mbeeremu n'okukkiriza. Mbeeramu n'okukkiriza. N'essimu yange yennyini. Oyo omuntu akyaka akuleetedde ebbaluwa eyo. Mwana akola ku bondi yange y'emmotoka. Era ze naŋŋamba nti mukyala Beki boosi wange yagimpadde. N'atambula n'agenda tagasseeko birala. Maama, omwana buli mwana afuna ebizibu. Mukyala Beki n'akafiirwa abaana abakozi nga 6. Kati akomyewo bw'oli oba tannatuuka? Sinnaba mulaba. Taafiiridde mu kkubo olw'okuba atuuse wendi? Sinnaamulaba. Ate n'ekyokubiri mukyala Beki. Nsebo. Olunaku lw'ekirejjo nabadde neebase. Mukyala Beki seebaka. Kyogera nti noba nabadde neebase. Nabadde ntudde. Temunayo TV zaagaana. TV wendaba natera ng'ogamba kanteekeko okwo ku rufaani kwandi musiraamu. Ndabeko egundi ezo. Mukyala Beki TV yagenda n'ejjako ekiwuggulu we bati pa. Neezikira yokka. Bannange. Nze amasannyalaze ewange gakoma bweru mukyala Beki. Naye nga nkugambye w'otuuka ku maka. Mukyala Beki nina buli ssente yeetaagisa naye Nkooye okunywa omusaayi gw'abantu. Mukyala Beki bwe nasisinkana ku sitaani ne mugamba embeera ngikooye maama tosobola kikkiriza nti nasisinkana sitaani. Naye nga maama tosobola kikkiriza omusajja yaŋŋamba ekintu kimu okyalina omulimu ogwekikukola mu ggwanga lino.
nansaba abantu ab'okuyingiza bonna ne mbayingiza ng'ebeetaaga ne mbabawa. Era mukyala Beti Nsaba saagala owe muntu simu namba yange kugamba nti ayagala muyingize. Sisobola kubanga ebyokuyingiza sikyasobola. Mukyala Beti njagala ofuna omuntu onfunira omuntu ng'agenda kunjijjako ebintu bye binimmanga: omuggo, ekitabo, akambe, empeta, the briefcase n'omusota. Ate njagala amanye muntu w'amaanyi. Zonna sente zanansaba maama ndiredo zimuwa antaase ajje n'ewaka ajjewo ennyondo. Olina ennyondo awaka? Olina ennyondo awaka. Ekubaani? Eyo ennyondo eyo tani kwatuula. N'ewaka ewo waatuula? Ennyabo. Akyala? Atuula ku Sande. Akyala ku Sande n'akyala n'olwokusatu. Ne munyumya? Ne tunyumya. Olwo munyumya ki? Mu bantu betugenda bengenda okuwaayo. N'abakulaga nti ono gundi ne gundi ne gundi. Kugambye mukyala Beti n'akasiiwa abakozi 6. Ama. Ekika ekyange kyonna kyaggwawo. Maama asigazaayo emyaka emeka? 3. Manange. Maama bangamba muzimbire ennyumba. Nenzimba ennyumba. Naye ennyumba yafuuka ennyumba. Teyeebaka? Teyeebaka. Maama. Teyeebaka. Yambuuza ebintu wabijjawa. Beti maama wange namukyawa. Mbaba. Maama yasigala yekka. Mbambi. Baganda bange sikyalina newoŋŋamba essaawa zino ndeetera taatawo oba kojjaawo. Bonna nabateekayo abantu b'emmamba bonna nabasaddaaka naye nga Beti saabasaddaaka nga njagala. Kati mbadde nteesa mukwano. Ennyabo. Olwokutaano beera n'okukkiriza. Ennyabo. Nkulinde wano nkukyaze. Ennyabo. Naye nga neyanza okwogerako naawe beera n'okukkiriza, beera mugumu. Mukyala Beti. Wanje? Neeyanziza nnyo maama. Kansubire leero n'ofuna ku tulo. Mukama kannesige Katonda yekka kuba kale essaawa zino ogenza okunkubira. Mbadde mu mmoloka nga nvuga nga ŋŋenda mu ttawuni. Mbaba. Era kwe kupaakinga ebbali wano. Mpulirize. Naye kasita njogedde naawe. Ne mukyala Beti. Nyamba bambi. Twegayiridde maama. Anannyamba sente zonna ezeetaagisa njazze muwa. Mbeera n'okukkiriza. Katongera okusaba Mukama Katonda oyo akebera emitima. Amina nnyabo ne maama Nkooye Okweebaka n'emirambo. Kijja kuggwa tofaayo. Katugumire wamu Mukama Katonda afaayo. Amina maama. Kale babayi. Babayi mami.